Okusinza ku lugudo lwa Gayaza Road luno twesoka okwebaza omwami investor wafe yakatukoledde okusinza nayo era nga bw'olaba kino kyeyogera tekyetaaga nnyo kwogerera wali tubadde ng'abali omukyalo wansi ebugerere subira kayinza otambula obulungi bakama baffe tubanaaba nga bakkiriza bye twabasabye tuteerawo ampusi No, ne parking iyo batuwadde nungi twali twabasaba parking naye kakyabulamu ampusi. Ekyamazima kiri nti akatale kaffe tunakagulawo officially tusubira okagulawo ku lunaku lw'okutaano mu wiiki eno. Amanya n'eddoboozi yenze MC Nico omukalaba kalaba mukwano gw'abavu n'abagagga. Tuli live wane Kasangati katali akapya akaguddwa olunaku lw'ejjo nga omulamwa gwa leero ogutuleese olunaku olwaleero mu katale kano kennyini akapya kwe kumanya abadde bakolera ku bantu ategeezeddwako nti bakasengudde busenguzi ne bakajja sayidi y'ekyengulu ne bakaza ey'ekyemmanga. Wano we tuli Kasangati ke kano akatale akapya wola buli omu tusanze buli omu ali mu nteekateeka buli omu ali mu mirimu. Buli omu aba booking ebifo babukinga emidaala babukinga weewano wetuli wenyini katali kana kenyini akapya. Maama asasi okulaba mukwano. Nze nsinza okulaba ssebo. Obulamu mugamba ki? Ye buli bulungi ssebo. Muli muti eyo ssebo. Tuli maama. Amanya bakuyitaani? Amanya nze Irisimawejje. Irisimawejje. Era ndi musanfu nnyo olunaku lwaleero olw'okuba nze wano okutandika emirimu gyange egy'okuddukanya omudaala guno gwe nfunye wano. Kubanga batukoze bulungi okwekulaakulanya era nze nga bw'ondaba ndi musanyufu era nja kukola bulungi nnyo okulaba nti ndiisa famire yange okusinziira ku mudaala guno gwe ngenda okukola era njagala okulaba nti Katonda ateeramu ekisa atera okukola kwange kwe nnaakola kujja kukulaakulanya amaka gange ngule ne pikapu ereetanga wano ebintu okuteeka ku mudaala gwange era nsuubiramu bingi nnyo ate Katonda ajja kubimpa mu kusuumula sijja kuleeta pikapu y'ejokundetera ng'ate yange ku bwange kyekirooto kyange duremu yange ate era nga nja kukikola mu linnya lya Yesu. Ate era neebaza nnyo abatukoledde obulungi bwe buti kubanga batukoledde emidaala egy'omulembe tetukyegomba kibuga wabula okwekomba Kasangati waffe era tujja kubanga abantu abakulaakulanye ate naffe tujja kwekolamu omulimu tulabe nda kukola ne society eyaki ey'Kasangati nga tuseevinga nga tulaba nga twewola ng'emirimu gyaffe gigenda bulungi era ng'olabirira nga tetukyajula ky'ova olaba ekampanyi twagenda wano wajja kutumala kubanga ate twebaza nnyo ne muntu eyayiiya okulaba tukolera akatale ak'omulembe akatajula ate nga kayonjo tumwebaza nnyo eyaleeta ekirowoozo ekyo okulaba nti atutadde ku mulembe midaala gya mulembe enkulaakulana ya mulembe era naffe abalimu tuli ba mulembe nga nange bw'olaba nfaanana bannange era nsanyuse nnyo okubalaba kubanga omulembe gwe ndiko gujja kweyongera mu maaso era ndaba nti okukula kwe nnaakulaakulana kujja kukola bulungi n'abaana bange tujja kukola wamu nga famire kubanga famire ejja kuba nti yeeyagala tetujja kusabiriza nga we kibadde tujja kuba nga tuli bulungi
kyenva nsaba Katonda tweremu essaala ate era kyenva nsaba abantu tukolere wamu ate era ng'ekali akatale tusse ekintu kimu bwe tusse ekintu kimu kiyamba kubanga tetulina bujja tetuba na bujja tetuba na kwegomba wabula tuteesa tuteese ekintu kimu nga munnaffe watuteesereza natukolera omudaala gwaffe nga gulabika buli omu ali mu mudaala gwe ate era naffe tugutimbye bulungi nga w'ogulaba twagala obuyonjo twagala amazima twagala okuba nti tuli wamu era ate ng'era nga mmaliriza nti tujja kuba bumu ate era ekirala tujja kukola ekisinga obulungi okwekola nga nti tujja kukolera awamu kooperative twekolemu ekibiina nga tuli abangi ekibiina ekyo kibeere nga kyeyongerera ddala obungi tukolemu ne banka eyawamu kubanga bwe mubeera obumu ne banka we zaali we zaatandika nakati we zigenda okutandika twekolemu banka nga twewola nga twekulaakulanya nga tubeera bumu ssebo Mama, wano wabukezi gwafunye omudaala? Nafunye omudaala ssebo. Gweguliwa? Gweguno namba 18. Namba ki? 18. Yes ssebo. Tonatandika? Ngenda kutandika era mmaze nga w'olaba ntandise enkya ngenda kuteekawo ebintu byange ssebo. Kama mulundi. Amiina ssebo. Obadde nawe okolera eri gye mwasengusibasa? Mbadde mupya. Obadde mupya? Naye ate era ku mudaala ogwasooka mbadde nga siri nnyo wala ffe twasooka nga bakateekawo omudaala giri ejaggwawo egy'obwakabaka nalinamu omudaala era siri mupya nnyo ndi mukadde wamu emidaala giri egyasookawo essebo omudaala gwe baguyita namba ki namba 18 essebo amanyi osigadde ani nsigadde nze maweje EDC nakiganda ow'ebulamu kyapasoni waayo gwe mukwana mpuliriza tukyaleera wano wennyini katale kanyini akapya ke kasanga ti maama amanyi baguyita ani Nyanamazi Harima Amazali. Ula mu bulungi. Pozi mweyo. Mwafunya katala kapya. Yesebo. Tale kano kasubira muchi. Tale kano kasubira mu sente nyingi. Kubanga kali smart. Batukolede parking enunja wagaga bajja. Kati tuino kola atene. Kati ne mukama kola. Fe tuli bulungi nyata tuli ku display. Tukolera ddala ssente. Yesu azadde azirese. Otunda ki? Tunda bijanjaalo, ne kawo, watermeloni, ennyaanya, obutunda, emicungwa, byonna mbirina. Yesebo. Omudaala gwe baguyita namba ki? 26. Gw'osuubira ki? Naawe wasenguse busenguse eri? Batusengudde okuva wali waggulu ne batuleeta wano wansi. Njawulo ki eriwo wali ne wano? Enjawulo eriwo nnene kubanga nti wano tuli bulungi enkuba ne weetonya tetukuba naye tubadde nga wali nga tuteekayo ebiwempe waggulu ng'enkuba etukuba naye kati wano tuli bulungi tuli mabaati omusana neegwako enkuba ne weetonya tusigala nga tukola bulungi nga tete tutobye naye kirala tulina parking ennene abagagga bayingira ne wali badde babula webapaakinga nga ssente entono ne kati abagagga bapaakinga ne bajja ne batuwa ku ssente Amanyi osigadde olyani? Amazi Harima. Lwenaku olusoose? Yesebo. Lutambudde lutya? Lutambudde bulungi. Mukama akoze atugabiridde. Mama Amanyi bakuyita ani? Yenze Mugodi Mukisa. Yesebo. Sanyu nkulaba obugali. Nina sanyu lingi kubanga olw'ensonga ekisinga okunneewunyisa kye nneebaliza Mukama. We twajja wano nga batuleese nga tuzze mu meeting. Twali tuzze nga batuyise ba investors baffe otuwa program yakutale nga weegenda otambula. Kati gino emidaala layini y'omumaaso basooka ne bagigamba ssente nnyingi. Kati ng'eneye mabega ssente ntini kale nga ntinitini. Kati ntubeegera ne batukendeezaako gye baawunzikira nga layini y'omumaaso ya 15,000. Kati ng'emabega eno tutandikira wano nga ba 7. Kati bannange benkola nawo mu katale eri waggulu gye twali. Ne bagamba le tujja ku bbeeyi biki biki kati nze Mukama n'angamba agenda osasula ssente ne nsasula mu banka kuba twali tusaba mu banka kati ne nsirika kati bagenda okujjukira okujja basasule
ngebinala iniyo mase kozechi eweddewo kati we batu kama mwe koza abichi bichi ne tu amazo yingilawo buli omwe awulira afa buli ajaga maye mama era gwaze maso bichi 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 so ndi musanyu forwege kisoka kyabyonna kyo mudawe guli kukubo buli muntu baida gwego mbaye lotufunye nabagaga lotu staff na wali na parkinga najja direct ku mudala gwe ali ono mugagaze na ngamba nangamba omudago guli kukubo nyo kyo okula leta kwete yokka kati ebyo nebe nambye baliza mukama nze nganze esewo amanya bakuyitana amanya yenze mukisa mugodi ndi mukyala mufumbo nayo usemseri era nange mbadde wali waggulu nesenka nenzira wano njawulo kyeri wali ne wano enjawulo esoka kya byonna nze kyendabyo lwali kubanga lero wetutandisa otuguddewo naye njawulo esokya ddala dada gyendaba nti kaya kanale kaffe kabadde kabiwempe kati ngaabagaganduza nga bakayisaamu amaaso nayo leero labanga emmotoka zingira ez'ebbeeyi nezipaakinga ekitabaddewo wali waggulu nga ndoza baddewo babakalaba nga tebasana kayingiramu kati enjawulo nnene tuvudde mu biwempe of course nze badde mu bbaati newabadde abadde balina ebiwempe tuvudde mu biwempe n'ettaka tuzze mu bbaati yolaba ne wansola nti waliwo peva zitegeeza nti ne ekuba ne wetonye etya tetufuna bisooto ate nga wali ebisooto byadde bitusumbwa nga byeta n'omuntu yandibadde ava mu motoka oyingira natayingira naye kati wano ajja bulungi kuba kimene newavaamu agenda sigala ng'ali smart kati enjawulo weeri nnene amaanyi asigadde ni mukisa mugodi ntumiddeko omwami wange ye mugodi n'abaana bange bonna mbatumidde gye bali eye wakata yatasha yasiini bonna mbatumidde omudala gwange guli 126 kuliko n'akapande kaliko zabuli 126 bagamba nti mukama bwe yazza obusibe bwa sayuuni ne tufanagana ng'abaloota akamwa kaffe ne kajjuzibwa enseko abaama wange ne bagamba nti mukama bakoledde ebikulu ke kapande kenda ku mudala gwange amaanyi n'eddoboozi kyali ne emusiniko mukalabakalaba tukyali mukatale kano akeekasanga ti akapya wetuguddeko n'omwami sebo ogamba otya sira bigambo sebo obulamu bugamba ki obulamu sebo bimpozo obwo tuli sebo mwebalifuna akatale kapya kale sebo embeera ekuyisiza etya munaku luno olusoose olunaku olusoose telubadde lubi nnyo lwakubanga wokimanyi nti oba otandika obuze ku display nga kyogenda kutunda so tuze ku display nge tulabe ekiddako naye nga embeera simbi Eduka namba mukaga ntunda byonna ebyokulya byakunywa biki soda buwunga muceere sukaali amanya bakuyitaani nze Faruku Kizito njawulo ki gyolaba katale kano akatale kano enjawulo ekaliko nti ebisinga byonna weebiri wano bw'oba oyingidde wano munda okubira ddala ku byokufumba paka ku nva byonna weebiri ebirungo byonna weebiri bajja kujja tebayinza butajja kuba abantu abasinga kati badduse ekibuga bazize eno kibuga kigaziye otunda kinaki nina sukaali buwunga muceere ebijanjaalo soda n'ebirala goliroozi ebyabaana nga wobiraba wano n'emigaati byonna olunaku olusoose ere olwaleero olaba waliwo enjawulo waliwo ku njawulo ate kijja kweyongera kikyukira eddala tukyaleera mu katale kano akeekasangati addaddala kano akatale akapya wetugudde kuona omukyala maama amanya bakuyitaani nza Namakula Joyce obulamu bugamba ki obulamu bwandiwadde si bubi kwa korona agenze tubadde tetubadde mu mbeera mbi okutwalira mu kubanga tubadde tukolakolayokko nga tetulinga atabadde ku muggalo batakolerako ddala naye lwakuba twayingidde kano akatale akapya tetunnakafuna tetunnamanya bwa tunaakola kuba olwaleero tetukoleddeeko ddala ate nga bbeeyi yaako tetumanyi batunapiikinga kuba ebbeeyi yaako yo nnene amwina tusabirako nga mmwe abantu banaffe twesabireko akatale kano katandise leero bakaggulawo jjo naye leero katandise okukola abamu betwogeddeko nabo babadde bakolere nawe obadde okolera eri nange mbadde nkolera sayidi zeeno ku kkubo sayidi enjawulo ki gyolaba mu katale kano enjawulo gyendaba mu katale kano katonda ajja tuyamba tuyinza okukola tulinamu essuubi olw'ensonga nti ku kkubo bonabona babaddeyo tukuŋŋaanidde wano kati abaana badde bagenda ebweru bonna bayinza okujjamu naye era batandise bajja kujja
tulina mwesubi ero ntiyenjabule tulifunye muti tuliba awamu oliba anagule nyanya ajja kujja ku mwogo agende ku rumonde bwe bitongebe ndi mwesubi ntuyinza okufuna yenjabule ero ntwa kunganye amanya usigadde bakuitana amanya asigadde bampita na makula Joyce wana mukasanga tingasula wampe wao kale nyabo sebo tukoya kwa galizo nako ruru amina nyosebo namwe mukama abawo mukisasebo kale mkwana tuchali mukatali kana akeka sanga ti akapya tukusangi dono mwami tata amanya bakuitani ano bamuita kana kambata kana kambata kale sebo nojo bulam bulunji nimwe kwicho twakajitandika yakatandika tuakatandika na yeye abantu banakategera tubanakategera rabaye tubade mu lockdown ata abantu bayita ubyise butware tukorera baroza abantu baragawa kati bwe buzubutu ina kati nabo bade okorere katale era kenyine kemba de nkorera mu kane kirungi twakubantu wari tubade tukubwa nkuba naye kati nkuba twajibonye efufu twade tuli mu fufu tulinga abajibonye kati ye chance jituine iyo bambe we rusose ka saa weno ba customer tabana tegera we tuli nayo babeberayo ah baje bagure mere tujina mu bungi ate mbeye nunji uri beye ona tujina unako rusose rwisiza rutyanga gwe ah rumpsa ba customer tabarumanyi tubamanyi te mere tujina baje ampola ampola ubwo subira kana tambura kaja kutambura aja kutambura insha Allah amanya sigadani yenze kana kambata nzarwa yimbalala kale sebo bana abachala tubagudde ko nga bo ba customer bamno baze kulaba katale ngabe katambula akapya watugudde ko no mchala mama amanya bakuitani bampita na nyombi faith na nyombi faith ngatalo kulaba utya mera munaye kalunji tusanze kubanga kali kabadenga kabi ne yekani kwani kalunji munaye oli mukozi wa munoko customer wam wadozera bangimbira ngirije tamulamu bagundi bange bo nabo nayo mnino basanga ni noku bakola chi okubanonya so yanza nyo mukwa kale kama ni bakuitani nyira habimana e France sebo titiri shetu blese katale kanu runako rwalira akatale kanu mbade nje kugura mwe ibintu no kukarabya imgeri chikayimiridemu no gutegera ba customer banje je ba basengukide ukaraba kali mumbera chi njawulo cheri wone kali je basemse ha njawulo nene daradaradara kubanga nze ingeri kinkaraba mu nkaraba nkako naraba ku TV ke na kasero kubanga inkuba tegenda kudamo kuba kuba kale bari burungi amanya sigadani nyira habimana e France sebo mutuze wa wane gasanga ti yanzani okogera kona kale sebo nyabo je bale kale sebo ngulamu gamba ngulamu burungi amanya bakuitani manya zero goserusi ngamvira muno mukasanga ti tala kapiyo karabotia tala kapiyo kanda bikide burungi era twebazao yena ababa bachibade mu mukono karungi kali smart nabantu mbalaba bajeri mukukuba ewabi ni bajene walungi bonna nafe kati netuveri netujane tukola kine tusalawo kuba supportinga njawulo tijola bakali ha njawulo ya manyi nnyo kali kabade kabi nnyo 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 dala ngola otukayo nawe enyini nga ne appetite egule bintu ekubula ne kali kano ogula wonango likamfate bola wantu wayonjo kajja kutambula wali mukama teri kirema kaso banga olina okukkiriza kajja kutambula ndi kasitoma manya sigadde bamitalogo seruusi atukyali mu katale kenyini kano akapya akekasanga ti katale tulaba kali bize taata ogamba otya akatale kano tukaguddewo nako kabugo pita ntunda bumonde akatale tukaguddewo nako lwaleero naye embeera bakasitoma badde tebanna batumanyira bulungi ebifo bye tugenzeemu ebiki ebipya kati uyu ekyamakulu ekisinga obukulu mu byonna ti bakasitoma babakoledde parking bwe bapakinga ne bajja ne batugulako ate buli kimu bakiwadde department yakyo ab'obumonde abamatooka ab'ennyaanya
nebulo kapsinga obulaba abamaduka bali separate ekifo twaze mu kiyonjo bali wetwade tukolede bali wo omwala kazambi ayitawo aba customer abamuchi kibale meso ku parking awo lwe kifembera je kirimu naye kati wantulabawo improvement buli kimo kijaba kigenda bulungi tata ntunda bumonde mudala namba 16 namba yesimu nayo nsoro jigaba omuntu yena mabanga ina wakola ki bade nawo kolereri bade nkolereri ele manga nja uloti eri muke manga na kene chema nja uleri wo ntino nti wane kifo kiyonjo ate wale twale tukolera wajama nayo bugazi bwe before na before bifunda ko kuki kubiri eri betubadde tuina Amanya nsigadde nze kabugo pita mukuru kabugo pita ya tuyanze ne tuyanze kale tata nange ne yanziza se tata je bale sebo kai sebo naje obulamu si ubi bozo obwo yesebo embere kwisize ta katale kana da una kuno luso embere una kuno luso selo teruba delu angu je ndi sebo yesebo bambita bajjo bogere yesebo una kuno teruba delu angu kubanga ba customer eje tubadde ade batu angu ira nnyo bakasuma de batwangu ira nnyo kati ateno tebasobode kutuuka yole kubo engeri yokusale kubo na yole semu obuzibu yesebo njawule eriwo tikana akatale kagena kubaka agundi nkula akulana aye eze chusemu kai tuvudde mu mfufu ne tujje no mu kizimbe yesebo ne wakubo obuzibu obuliwo bwa kalenti kanine muko elenti nene mu tunda bumonde sebo amanya bakuitani bambita bajobogere yesebo yanzanya mukuru bajobogere kale bambi bagazo nako rundi kale bambi namu mwe bale nyosebo ni amanya ne dobozi MC Nico omukalaba kalaba oli live wano wenyini ku Mwatu TV yo mtu wa wansi nga tuli tunako lwali tuli wano katali ke kasanga te akapya akagudwa unako lwali ilo sebo amanya bakuitani amanya gange bambi sesiraje Sasa nyo kwanga kutuja kunjani mtulaba ko ntulamulamula ko baka na katale kwanga kukage kwa tulabe maso jika tutwala abade mukira akakada tenga tulaba kale ngabenyi ga nekati buli omu buli omu ali byate bakatade walunji buli mwatu ndabulunji okulangana ife afa nze ndi muguzi fetuli baguzi tuba customer iramba denze gula byengula malente me njawulo tijola bakali je basengusene kana akapia ana kapya eranja beraba kwanga suti afe bachade omukula akulana kasangati bachade mukula akulana nerege nakula akulanira webanga basabe katuna kwanga era neri neri bagena teka yo amane bakuitani amse siraje yaje ya yebyo yanzanya mukulu siraje okogera kona izeze mama amanya bakuitani mukwano amanya anze nanyunja teddy nkolera mukasanga ti munondudde munnyo nga nkola mukatale kali akawali wagulu embere kwisize tanda dauna kule nyine no lusokedde ddala ono ko lusose te rubadde rubyo kusinzira nti lwe lusoka nsobodde okola yakatono tono chemanyi tujja kola tulina okuba nesubi nti tujja kola kuba ekifo mwetuze kifo kirungi omuntu akijjamu ngaayagala nga yeesiima muli mutima nga nekyatwala awulira akyagala Njawulo tijola bakali kemusengusemu ne kana akapya. Enjawulo weri amanyi nnyo kali kubaka badde kalabika ubite tuyina parking. Tetuyina kasasiro tamutu twalira kwegamba n'abakulu nga tebatukolera. Naye enjawulo ejja kubaawo. Okusinziira bwe kifaana n'ekifo. Bakasitoma bajja sale kubo olw'ensonga nti tewali gye bagenda gula. Abantu abadde ku makubo bonna baabajjeeko era alina kusala ekkuba jagule kyayagala oba ayagala oba tayagala aba alina okujja n'agula kalenti ko katusooke tulabe omwezi ogusooka we gutambula tulabe katambudde katya tuyinza okyevuma ate mu maaso netulaba nga tekisobola titumenya nga tusobola ozzikola bakasitoma abo abakulaba buno obudde oba kalowoozo ki oba wakagambo ki bakasitoma abange abalungi naddala abakadde bendudde nabo mbaweereza akagambo kano nti mbaagala nnyo nga bwe bawulira kuba bambeezezzaawo nnyo mu kasangati muno tebandekeredde mbeebaza
ndi kunamba chinana mukaga we baba nsanga bona bona Aisha asika chipsi bambye yomwagala nnyo tandekeredde mu mbeera yonna abeerawo nabo kumakubo bonna abaddenga abaisha abaisa najje wange ng'asala kkubo mwagala nnyo bambi n'abalala mwenna mbaagala abafulo mwebale kumpagira mwebale kunjagala afulo yonna mwebale kunjagala amanyi osigadde ani nze nanyonja teddi nanyonjo teddi. Yes. So yanza nyo tayanza ege. Kale se. Unako rurunji. Kale se. Nabo gambo tia. Njendi oliye tise. Ye tuli. Amanya wakuitani? Nachito hasfa. Ani? Nachibule hasfa. Agano karabo tia. Ka kata si kabi antu singa antu baba bakatongo zaba antu ne bakategera. Kuba kutwaliza amantu bade bamanyi kali akawali nge akano tebakamanyi nyo kirya. Kati webana bakatongoza tujja kukolera tujja baweerezera bulungi tujja kukola tekyendaba kuba kati nge olaba twakatandika naye era okutwaliza ewamu era tukozeewo ne kati katulinde bakatongoze abantu bakitegere tulabe we tunaabeera njawulo kijola bakkali ne kana akapya njawulo kijola bawo kano muli abantu baadde beefuutiika enkuba wejja netuyisa bubi okutambula ne wano buli kimu kirungi amaati malungi mpozza olugogo wano bagenda kuteekawo batereeze ng'amazzi eno tegatuuka ndi bulungi ssebo amanyi agagenze Nixon ntambuza akaveera ssebo akataliko kalungi keegombesa onako olwaleero ntambulidde bulungi nenkya nsaba ntambulire nga lwe olwaleero luno ntambuliza kasanga tikira wentyo wentyo negayaza ejambula bulungi era asiina amuwadde tunaalyawo bannange tuwali we tugenda kulya ye bizinesi gye tumanyi yokka ku bulamu kati yo government batugikole tutya simanyi mamwe tujye ekyokulya tetulina kyakukola mukaveera mwetujye ekyokulya oba obuveera babujje batufunire ekintu ekirala nakyo kisoboka nga nawo bulyanga buveerera simanyi awo nyinza okulemerako kukuba amanyi agenye nsigadde banyita Nixon okuva ebulamu jatwesebo mwasibye mutyasebo amanyi abampita David ntunda kaveera sebo olunaku lwaleero telutambudde bubi kusinziira nga wenkoze ne bulijjo wenkola telutambudde bubi enjawulo gye ndabawo kaneno kali standard ate kali eri kabadde tekategerekeka kale kwegamba nga balinga batusuulirira kati kaneno bakazimbyewo kanyumidde eddala era tawuni yaffe egenda ekulaakulana ejjamu ebimu byebadde teyina aa nsuubula busuubuzi nange nenkola David. Tata amanyi bakuyita ani sebo? Bampita Frank. Frank kale sebo nawe gye baleka. Lunaku nga womanyi business nga wakatandika tebannungi naye katusabe Mungu ebintu bitambuleko bulungi. Naye okusinziira ku kirowoozo ky'empulira ku government eky'okubaninga akaveera si kirowoozo kirungi kuba 100% abannayuganda abasinga badipendingira nnyo mu kaveera ne plastic. So kati kyempa government bagira balindako abantu embeera mbi abantu bali mu COVID kati obaninga saawa zino akaveera like nga mu kitundu kyaffe kino abaana bennyina abaana balinga 40 badipendingira kaveera so kati awo tufuba tetuvaayo abaana banaagenda waabo bonna 40 otunatulamu n'olaba embeera n'ogamba abaana banaddawa kuba ye bizinesi gye bamanyi nga bo
teri business ndala. Anyway, waba ina solution yu naje batuwa. Eh? We are ready to go with it. Samanya sigade Franka. Mkuru Franka. Nina abana abantambulizo obuvira. Wano we nkolera. Omudala bakuita ana. Omudala. Guli C21. C21 kasanga to market. Nakapia. Mukuru ogambo tye sebo. Ye tusebo. Ogambo tye sebo. Amanya. Amanya kisero Musa. Esebo. Olunaku sirubi okusinziranga era we mutulaba wetwa kagula wakatale kaffe kano. Nti tutandika butandisi. Esebo. Akatale kajja kuba kalungi nnyo kubanga kali modern. Okusinziira ku mbeera gye tubaddemu oba abalala gye babadde batambuliramu emabega naffe kati we tuli kati. Okiraba kuba ekintu kino nti kiri ku mutendera gwa nsi gwa waggulu nnyo kale. Ndi mu nteekateeka lwa nsonga njagala mpe ba customer banga akanyama akalungi. Ndi musajja mutemi wa nnyama. Esebo. Enjawulo eriwo nti wano abantu bajja kubanga obuyonjo kye kisooka ne spacing omuntu ajabeera ali organized bulungi. Si bino okuwa customer nti ne parking weeri omuntu taparkinga ku kkubo eri nti emmotoka bagitomedde ate siina we nyingirira kkubo naye okyama bulungi nnyo parking weeri n'ebintu era obiraba nga biri ku mutindo ndingawoota bakati wano we tuli akanyama kajja kuba wakasava bonna bonna abali eyo bonna bannaye mujje mutuwagireko. Akanyama kajja kubaawo akente akembuzi ayagala ekigere ayagala ekibumba byonna tujja kuba tubirina wano sebo. Esebo. Omudala gwa namba ki? Eno na C22 namba 22. Bucha. Tujja kuteekako erinnya mu maaso awo nga tumaze kano okuyonja kuno nga tutandise okukola. Era erinnya ojja kuliraba mukama wange. Nze nsigadde mpitibwa Kisero Musa. Esebo. Amanya ndoboze emusiniko mukalaba kalaba. Tuli wano live wano wenyini katale akeka sanga ti akapya. Mama Amanya bakuyitani? Mpitibwa Namuswa Sandra. Yes. Obulamu ogamba ki? Obulamu bulungi. Emirimu gitambula gitya? Emirimu engeri gye twakatandika era abantu obagula si bangi engeri gye twakatandika. Okolera wano wenyini wano? Tukolera wano eno. Gwe guno mudala gwo? Gwaffe. Mudala 19. Onako olusoose luno naddala nga olusookedde ddala lutambudde lutya ku side yo? Olunaku terubadde lubi nnyo kusinziira nti neera lwe lusoose naye era terubadde lulungi. Yes, lwa nsonga waliwo bakasitoma bafe abamu kati olumu bajja nga tebatulaba bwe bityo bwe bityo. Obadde okola naawe eri gye mwasenguse? Mbadde eri gye mu katale ke twasenguseemu. Njawulo ki eri mukali ke mwasengusemu ne kano akapya ke mwazzeemu? Enjawulo ey'amaanyi kubanga kali kabadde kakadde ka biwempe biki enkuba weetonnya bakuba naye kati kano kakagana weera kyeyogerera kali modernized buli kimu enkuba weegira tekuba bantu tene kasanga ti naye ekulaakulanye. Kale Amanya osigadde ani? Nsigadde mpitibwa Namuswa Sandra. Okola ku mudaala namba meka? 19. Kale Madam Sandra tuyanze okugera pona. Kale. Tuchali wanyini katali ka fake nina akapeka na keka sanga ti usangi do mwami aji. Sebo ugamba utia? Sawa sina mtawana. Mje bulamu bulungi alhamdulillah. Tuli wano nakulwairo amagero. Allah tutambye na tuteka na tuwe chengera cha katali kano. Yes. Tukayingidde olwa lero. Tumusaba tuwemu ebisinga obulungi bitushibe tusubira ofuna mu. Esebo. Akatale kane akapya okalaba kagena tamla mbeera ati mungeri si. Akatale kano okusinza ku lugudo lwa Gayaza Road luno. Twesoko okwebaza omwami investor wafe yakatukoledde. Tumwebaza ne sikwebaza nti yebale nnyo yebale ddala. Kubanga olugudo lwaffe luno lubadde luli wansi nnyo. Abantu baali tulina akatale kali kalerwe. Akalonza kasanga Gayaza. Naye obutale obwo bwonna bubadde bubadde tebulina na muntu woyinza parking amurukayo n'ogula kyakulya naye tufuna akatale kalinga kano kyakusomozebwa kyamaanyi ku luguudo luno era tusuubira birungi byere mu katale kano.
Nsebo. Aji akatale kanu kusanze muli oina mu mudala oboze nga customer. Era no nyinyi otuyimide ku number 01. Gwe mudala gwe ngendo okolera keranga nsubula watermelon. Eresa ona ziri kumuziva Masaka zijja. Nina ziti kula ku macha sebo. Aji nawo badde okolereri gibase nguso ku deno. Yesebo yali mbadde nina yo mudala gwo bumondo obuzungu. Kwa gwe mu gwe mulimu omukuru gwe nkola. Ogumanyikiddwa mu Uganda yonna omudala gwo omonde era nago gye guli wansi omonde twakatadde mu departments ez'enjawulo kano twatesezza ne tugamba lwalina kubawo fruits and vegetables okulabika nga ndi wano ku watermelon naye nga nina n'omudala gwo omonde eri ogwabadde guli mu katale kali akakadde enjawulo yo y'amaanyi nnyo kubanga okusinzana era nga bw'olaba kino kyeyogera tekyetaaga nnyo kwogerera wali tubadde ng'abali mu kyalo eyo wansi Bugerere naye kati wano olwaleero tulinaffe tutuuse ku mutindo gw'ekibuga era ddala tuli batuufu kituufu tuli mu town council ye Kasangati akatale kali ku mutindo gwennyini gwa kibuga era n'ebintu bye balina wano biraba naawe biri ku mutindo gwa kibuga mu bufunze nja kugamba nti Nakasero yavuddeyo e Kampala abantu n'abasuuza abakasitoma bonna tubakoowoola okwawukana kwo nga bwe bagamba nti akatale ke Nakasero kaseera kana akafu tekaseera olw'ensonga nti tulinaanidde ebyalo ebintu bifuna ku chipulice era tubasuubiza obitunda ku chipulice ate nga first class etali na Nakasero esebo ekyamazima kiri nti akatale kaffe tunakagulawo officially tusuubira okagulawo ku lunaku lw'okutaano mu wiiki eno naye engeri abantu badde balina obwetaavu neyunulero nga esende eyagala okukola ekkubo abantu abakkiriza bayingire mu midaala gyabwe basobozese yunula okukola emirimu gyayo okutwaliza owamu abasuubuzi baffe balina ebintu ku midaala ripooti gye tusanze bakasitoma baffe bazze bulijjo era batugulako nga bulijjo naye tusuubira tujja funa more customers okusinga ne batubadde tuguza wali eri bulijjo esebo amanyi ansigadde Haji Mugerwa Abbas omusuubuzi katale ke Kasangati esebo bakasitoma n'abawagizi bakatale kaffe mbawa akalowoozo nti tubasuubiza obasavinga mu nsavinga etannabaawo ku luguudo luno security tugirina eri guluguru parking weeri kasitoma parking emorokayo abasiikale tulina mu bana ababiri mu maaso ababiri mabega tubasuubiza okubaweereza mu mpereza ekyasinze okuba ennungi mu butale bwonna obuli ku luguudo lw'Egayaza Road esebo emirimu bwegityo teginaba kutyamuka nnyo tukyali mu mbeera ya kukyukakyuka naye Katonda nga waali girabika gijja kuba mirungi amanyi ampitibwa Naluja Eva weguno omudaala gwange Katonda gwe yantaddemu olunaku olusoose lubadde bwe rutyo bwe rutyo lwa nsonga tubadde tupanga bintu deno naye era kyeŋŋenze nakyo ŋŋenze nakyo badde nawe okolerere gye mwasenguse nange badde nkoze mukolera wali we twasenguse kati madamu Naluja njawulo ki gy'olaba mukali temwasenguse munekana akapya wano batukoledde ekintu nga kya mulembe tusaba mukama kituteeremu omukisa bakasitoma tubafune naye nga ekituufu batukoledde kya mulembe twabale tukolera mu biwempe osuubira kagenda tambula katya suubira kayinza otambula obulungi bakama baffe banaaba nga bakkiriza bye twabasabye tuteerawo ampusi none parking iyo batuwadde nungi twali twabasaba parking naye kakyabulamu ampusi singa baba batukoledde ampusi awo bakasoma nsubira tujja bafuna ampusi ziyamba ku motoka okubanga etambula mpola neerengerayo n'ekirungi deni n'ekyama eyamba ku bakasoma babafe be tubadde nabo sayidi eri okuba nti basobola okusala bulungi ne bajja eno so we zitabaawo beeraliikirivu nnyo abeeri tugenda kubanga tubasubiddwa olw'embeera y'ekkubo eyo terisalika naye eri n'abanga bali tuteereddeko ampusi kajja kubakeeyongeddeko kinene nnyo
Amanya sigade bakuyitani. Amanya sigade mpitibwa na Ruja Eva. Mama jebali nyabo. Kale sebo. Namwe mjebali ko sebo. Kale nyabo. Amanya bakuyitani. Mpitibwa nango bya Olivia. Nakuruku isiza Ruja. Onako. Teru wadde rubi. Banga ndi mulamu. Atene baza Katonda nti yatuwadde wano. Tujja kukola. Awali mukama tewali kirema. Kataka statuesi gamu kama vyona ya inza vyona. Zema nyindi kuruwange nja kukola inaba mulamu. Nga ulochi, badde, nja ulochi jorabi yeo katali kalidi mwase mseni kano kumize mwaka pia. Nja ulo. Tewali nyo nja ulo wakubandi kale wetuze walunji nyo. Na ye nukola vietu bade tutunda wali ele vietu ziza wano. Na ye nja ulo wakubandi kale baka tuzimbi dekalabi kaburunji. Bulichimu. Wagambye okituwa amazzi teri kugula buli kimu teri kwesasulira baka sasiro bate bakututekera ka batu twalira nento enja ulejja kubawo ya amanyi nyo wakubaka lente ensonge enkulu ya kupangisa wali kabadde kafe nga twagula twesasulira tubaita tusasula renti ne ato abantu azamu kusasula renti bwebuzi wetu sanze bwe tunasangamu ne tunabanga mukama atukulembede nga tuchali bala mtu ja kukola Bakasoma baba kalo kagambo ki akatalekeka bakasoma tubadde wali na wane era bajja kunze manyi tibajja kujja jendi kubanze ndi mugumu tera mbadde wali obedanga mbalagirira wano bagamba ndi namba wenti ndi namba 35 mujja kunonyawo era nze manyi ndi jakubera nabo nabalala mukama ajja kuleta kubango lwedda abamade bakolereri ngafere tufuna ngeri tufuna yo batono nnyo naye kati wanofena tuli wamu okukola tujja kukola nze ndi mugumu tujja kukola amateeka nga akatale bwe gayita ebikozesebwa bwe mwino koze sa bilikiria bulungi bilikiria bulikiria bulikimu wekiri